Bassebo ne bannyabo twebaza Katonda tuwadde ekisa okubanga weetuli olwaleero. Eno nayo Sande endala era tugenda kuwulira ekigambo kya Katonda. Twetaaga nnyo ekigambo kya Katonda mu buli ngeri yonna olw'ensonga nti ebintu byonna bye tulabako ne bye tutalabangako ne bye tuliva wansi w'enjuba nga tetubirabyeko byonna byakolebwa kigambo kya Katonda. Boddayo mu Bayibuli mu njiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa Yokaana essuula esooka olunyiriri olwokusatu agamba nti byonna byakolebwa kigambo kya Katonda era awataali kigambo kya Katonda tewali kintu kyonna ekyakola kitya ekyakolebwa. Kaakati tosobola kudduka kigambo kya Katonda ne bw'oba oyagala otya, kuba kigambo kya Katonda kyekyakola, kyekyakola emmere gy'olya, kyekyakola obulamu bw'olina era kyekikuwa obulamu. Omuwandiisi wa Zabbuli n'atatya n'okwogera n'ayogera nti Katonda atuma ekigambo kye n'akola atya, n'atuwonya n'abawonya. Kati tosobola kwebalama kigambo, era bwe weebalama ekigambo bw'odduka ekigambo, bwe weekweka ekigambo oba gwe weeteeka mu bulumi ne mu kwebonyaabonya. Amiina. So mu buli ngeri yonna twetaaga ekigambo kya Katonda okusinga ebintu ebirala byonna. So tugenda kuwulira nate ekigambo. Njagala okubebaza kubanga mukuŋŋaanye n'abatuwuliriza eyo ku mikutu gyaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abakolere ddala bulungi. Asande ewedde twali tulaba oluvannyuma lw'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Nga Yesu bw'azuukira kiba tekiwedde. Yes, ku ludda lwa Mukama waffe Yesu Kristo kifaanana ng'ekiwedde. Naye ate ffeffe abamukkiriza abagoberezi be ebyaffe biringa ate tuyinza okugamba nti ebitandikira awo. Era luno oluyimba lwe mwayimba ne mugamba omusaalaba eggologoosa ebyaffe byonna byaggwa, mwali mwerimba. Ku musaalaba eggologoosa ebyange tebikoma, tebiggwa, wabula ku musaalaba eggologoosa nze ndabanga ebyange ebikola bitya. Yesu bw'azannya paati eri yonna twalaba yazannya paati ey'omwana gw'endiga, n'azannya paati eya kabona, n'azuukira n'atutwalirayo omusaayi mu weemeeteri ya mu nsi muno. Kati bw'amaliriza byonna n'akomawo. Kati bw'akomawo twamulaba akomawo ng'omugaati. Kaakati yawe we tutandikira nti ffenna abamwagala era bagamba nti tumukkiriza tulina omulya. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati twagamba kino amasomo gano twagajja wali ku by'okuzuukira. Kaakati bw'ozina obuzinya amazina yazuukidde n'onywa soda mungi nnyo n'ogula omuceere mungi nnyo n'ennyama nnyingi nnyo n'endala n'ekuyita mu nnyindo, okufa kwe n'okuzuukira kwe biba tebikoze eki makulu eri obulamu bwo. Amakulu gatandika nti bw'azaalibwa ng'omwana gw'endiga, n'afa ng'omwana gw'endiga, n'azuukira nga kabona, n'agenda mu ggulu n'akomawo ku nsi. Kaakati gwe kikyo kitandikira awo nti oteekwa omukkiriza. Kaakati okumukkiriza twalaba kwe kumulya, oteekwa omulya n'omulya ng'omugaati oguva mu ggulu oguleeta obulamu, olyoka ofune obulamu mu ggwe. Bw'olemererwa omulya kabenje. Twalaba nti bw'omulya oteekwa okwegendereza ate obutateeka mu bulamu bwo ebikontana naye. Amiina. Twayogera ku kusesema. N'ebintu bino ebya bulijjo bwe waliwo kyolya nekigaanayo ne kidda n'okisesema. Kaakati naye mugaati ogw'obulamu bw'oyagala okumumikisinga by'atayagala byakontana nabyo binoga nja bigatta wamu ye ng'akuta. Amiina. So asobola okusesemwa. Amiina. Kyo kiri kigamba nti ndi kusesema, naye kino kyenjogedde kirala asobola okusesemwa. Nga Bayibuli bwegamba nti bw'ofunanga omubisi gw'enjuki olyangako katono oleme okugusesema. Obuyitiriza obungi
kakati naye Kristo ono tomugattika na bintu birala, towambagatanya eno olina Kristo ono olina kino, nedda. Bw'ogamba nti ngenza na Kristo ateekwa kuba Kristo yekka. Kakati then n'ebyo byayagala oba byakugamba oba byakola atya, Mukama waffe yeebazibwe. Nali sibuulira mmwe, nali mbuulira abeeka ne mbagamba nti ffe tuli ba followers, tuli bagoberezi, si ffe tuulagira Katonda, si ffe tuwa Katonda amagezi. Kakati toddanga mu kigambo kya Katonda n'okuutiza, sigamba mu Bayibuli naye mu magezi si gwe owa Katonda amagezi. Ffe Bayibuli etuyita bagoberezi, ba followers. Ffe tugoberera buki? Bwagamba kino nga tugobera, bwagamba kiri nga tugoberera. Tugoberera bugoberezi. Bayibuli ekyogera bulungi nti n'abagoberezi, abazungu ne babayita ba followers. Tufollowinga bufollowinzi. Kyagambye kye tukola bwe tubanga tunaabeera naye, okwo kwe kumulya okutuufu. Era bw'omulya mu ngeri eyo abajja kukukolera, era ogenda kulaba obulamu obutakola butya, obutaggwaawo. Kaakati twavudde awo, katweyongereyo ne Bayibuli yaffe. Bwe mmala omulya nga biwedde, awo we twagala okutunula olunaku lwaleero. Bwe mmala omulya, what next? Kiki ekiddirira awo? Tugenda kutunuulira Mukama waffe Yesu Kristo ng'alina ekintu kye yakola, ng'amaze okuzuukira, amaze okweraga eri ab'emmaawo. Ab'emmaawo bw'amala okwebeeraga obulungi ne bamutegeera bamulya, ne tutegeera nti okay, bw'amala okuzuukira nze nina okukola ki? Okumulya. Era ne tulaba bwe baamala omulya, Bayibuli egamba nti amagezi gaabwe ne gasumulukuka, ne bati gaabadde ye, ne bafuna n'amaanyi agava gye baali bagenda, nti ne bakomawo baali bava mu kibuga kya Katonda nga beeyongerayo eriwala, naye laba kati ne bakomaawo mu maanyi ag'ekirala, obudde bwali buwungedde, ne bakomawo eno eri ekibuga kyani. Ebyo byonna bivudde mu kukola ki? Mu kumulya. Kaakati awo what next? Kiki ekiddirira nga mmaze omulya? Bikomaawo. Kiki kye neetaaga nga mmaze omulya? Bikomaawo. Waliwo ebintu ebitakomaawo bingi nnyo. For example, bwe mmala okutwala omwana mu ssomero nga bikomaawo, kati ate omwana alina okwefubako okgendanga okukeera okulaba nga agenda n'atuula mu kibiina. Olaba nti waliwo kino bwe kiggwa, waliwo ekikola kitya? Ekitandika. Kati bw'amala biri byonna, azaalibwa, afudde, azuukidde, nange mmulidde, what next? Tujaguze bujaguza, namulidde n'ebirala bwe bityo. Bayibuli ki kyetulaga? Genda nange mu Yokaana, John chapter 20, Yokaana essula ya 20. Njagala onyirwa 22 naye nja kutandikirako eno mabega ku 19. Mwebale nnyo, tutunulira ki ekiddira oluvannyuma lw'omulya. Yokaana enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa Yokaana. Yokaana ye yawandiika enjiri ya Mukama waffe Yesu. Kati enjogera enkyamu tugamba enjiri ya Yokaana. Yokaana talina njiri. Enjiri mu nsi yonna n'abasiraamu bakimanyi ya Yesu. Abasiraamu balina ekitabo kirambe ekiyitibwa Enjiri, naye era bamanyi nti ya Isa. Kakati tugenze mu Enjiri. Balina Enjiri, balina Zabbuuli, ebitabo babiweza ebyeno. Bayibuli mmanyi bwe bagiyita, ye jjajja w'ebitabo, mulu kitaabu ali mukadasi. Kati tuli mu Luwalabu. Mukama waffe yeebaze. Yokaana essula ya 20:19 agamba nti awo ku lunaku luli akawungeezi. Jjukira nti olunyiriri olusooka mu ssula ya 20 lwabadde ku lunaku olwo ku makya. Kati ebyabadde ku makya babiripootinze, kakati tugenze mu kawungeezi. Era kansomese wano okusooka mukyala Ssenyonda ategeerewo bulungi. Mu Yokaana essula ya 20
mu lunyiri olusooka lulipootinga ebyaliwo ku makya very early in the morning. Biki ebyaliwo? Yesu azuukira. Mariyamu agenda ku ntaana asanga akoze atya? Addayo abuulira abayigirizwa baali beebase. Babiri kubo ne badduka, Yokaana Mukama waffe yeebazibwe ne Peetero. Ne bajja ne balaba Yokaana nno n'awandiika bino. Era yono wano. Ne bajja ku ntaana ne balaba nga taliiwo. Kati mu bwangu ennyo okuva ku nnyo olusooka okutuuka nga ku 18 ebyo byonna bye baalipootinga byaliwo ku makya mu kasheeshe kale munonga very early in the morning. Kaakati n'alinnya mu ggulu kubanga mu budde bwo bw'okumakya waagambira mu linnya ol'17 tonkwatako lwaki sinnaba kulinnya mu ggulu, naye kaakati ninnya I am ascending. Ninnya eyebeera present tense. Kitegeeza ku makya bw'azuukira alinnya mu ggulu. Ke nabagamba akagendo atwalayo omuki agenda ngaani nga kabona. Kaakati olw'eggulo omuwandiisi wa Bayibuli ye Mwoyo Omutukuvu atuwa akawunti y'olw'eggulo ey'okumakya agikoze atya? Kati agitandikira mu nnyirwa 19 n'agamba nti awo ku lunaku luli akawungeezi. Olunaku luluwa? Luli olwabaddeko biri ku makya kandubalaga olusooka. Agamba nti awo ku lunaku olusooka mu nnaku 7 Mariyamu Magdalena. Kati era lwakootinga wano n'agamba nti awo ku lunaku luli akawungeezi. Alina Bayibuli y'Oluzungu anyambe. Soma verse 1 then 19. Nti bagireyo bulungi. Otubuulira version gy'osoma then n'osoma. Mwangu ye tukole ebirala. NKJV. Yeah, you're welcome. Now the first day of the week. First day of the week, when? Mary Magdalene went to the tomb early, while it was still dark. Kaakati ale nga bukyali ey'Oluganda egamba nti mu matulutulu. Kaakati we 19. Then the same day at the evening. Same day. Kati alipotinga byamu evening. The same day na yeddi webale nnyo. So lunaku lwe lumu ku makya yagenze mu ggulu. Olw'eggulo akomyewo. Kitegeeza obwazuukira waliwo akagendo ka ssaawa nga 10 alinnya mu ggulu nga ku mulundi guno agenze ku mukolo atutteyo omusaayi agenze nga kabona. Era mwe muli ekigambo kiri tonkwatako kuba yali amaze okweteekateeka n'okwambala nga kabona. Amiina. Kati bw'amaliza obwakabona ne bakkiriza ssaddaaka ye ne byonna olw'eggulo teyasulayo nga beemupi baffe. Olw'eggulo n'akola atya? N'alaba bali ab'emmaawo n'abalala buli omu alina bw'abiwandiika. Matayo akoma yawandiika n'agamba nti najja n'abasanga n'agamba nti meni kiwedde peeredde obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Ategeeza ekyo akyogera avuddeyo, ssaddaaka ekkirizibwa, obwakabona butuukiridde. Kaakati n'ataba mbogo n'agamba nti kati mugende mubafuule abaki? Abayigirizwa. Y'ensonga lwaki tutakabana mubeere abayigirizwa be, kubanga mission yakola ki? Yaggwa. And he was well. Webale nnyo osoma Oluzungu. Kozi oli bwafumbirwa omulangira yaba musa kwagaliza omulangira soma Oluzungu. Mukama waffe wamma yeebazibwe. 19 olunyiriri nze nsoma kati agamba nti awo ku lunaku luli akawungeezi olunaku olusooka mu nnaku 7 enzigi bwe zaali nga ziggaddwawo yaliyo kaafiyu nedda naye abayigirizwa beggaliranga mangu olw'okutya nabo balina okutya ebibaddewo byonna ate nga batya n'Abayudaaya. Akati baggalanga bayingiranga ne bakola batya? Nti awo ku lunaku luli akawungeezi ku lunaku olusooka mu nnaku 7 enzigi bwe zaali nga ziggaddwawo abayigirizwa bwe mwe baali olw'okutya Abayudaaya. Yesu n'ajja n'ayimirira wakati mu bo n'abagamba nti emirembe gibe mu mmwe. Kaakati waliwo akantu kenjagala muno otinge. Yesu yafa, yazuukira.
omubiri guno gwazuukira nagwo tuli gwogerako gwazuukira omubiri guli gwennyini tumulabanga alinga gwakomyewo nagwo naye nga gukyusibwa kuba bw'oteekamu engalo n'owulira naye kati baggaddewo n'ayimirira wakati mu ani amuggulire eri twamulabye n'agulira awo ne batamulaba bwekuba okunoonya mu bisenge teyaliiyo wansi w'emmeeza ne bagenda omusajja gwe tubadde tutudde naye lwakuba nti bwe yayingira mubo wali baddu yatugambye amagezi gaabwe go gaazuuka mangu ne bagamba ffe ne tukinootinga tibamulya naye kati tumulaba nga alina omubiri omuki kaakati omuntu yenna teyebuuzanga nti bwe nfa biriba bitya tugenda kuweebwa emibiri emijja era emibiri emijja tegigenda kubeera limited ogenda kutambulanga oyite wano nga toleseewo kituli ate nga tulemereddwa kuyitawo nga bwe tumulabye wano ebyo biwanvu tujja bisoma naye ate lisibeera ne kaidi yaabwe amiina baali baggaddewo si bwe kiri yakonkonye olunyi lugambye lutya nayimirira wakati mubo n'abagamba nti emirembe gibe mumwe awo bwe yamala okwogera nabo n'abalaga engalo n'abalaga engalo ze n'embiriizi ze abayigirizwa be ne basanyuka bwe balaba mukama waabwe awo yesu n'abagamba nate nti emirembe gibe mumwe nga kitange bwe yantuma nze nange bwe mbasindika mmwe olwabirimu tulwagala nnyo era lwe lwatutteyo agamba nti bwe yamala okwogera ekyo n'abasiza omukka n'abagamba nti mutoole omwoyo omutukuvu tukomaawo n'abasiza omukka tewali munyankole mukiga wano nalyogedde lunyankole mukiga yahuuha atirisiti gwe okategeera ako nasse omukka bwasse omukka n'abagamba mutoole omwoyo omutukuvu tuweeyo oluzungu tuweeyo nga 3 ez'enjawulo verse 22 NKJV. And when he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. Receive. Soma NIV. Kati n'ebyo mubyegendereze waliwo eddalu eriri mu nsi ndaba abantu bangi nga baweereza basize omuntu omukka gwe guunyanga mbuulira neesendako katono kuba timanyi kifuluma wano tola omwoyo omutukuvu ntooza wagujjeewagwe gw'ontooza omukka gw'ogulimu n'obuuka mukama waffe yeebazibwe ebintu ebimu tuteekwa okumanya nti birina abalina obikola kino mukama waffe yesu kristo yeyalina okikola mukama waffe yeebazibwe ebintu ebimu tubitomera mangu bambi naye oluusi mukama atusaasira n'amanya nti ono alina okuyaayaana naye talina kumanya kati abalala ne gaba malala n'ebifaanana bwe bityo kati otegedde kino kya mukama waffaani yesu kristo naye tukyagadde nnyo kubanga kati tulina kyetugoba patani gyetugoba yazaalibwa yafa yazuukira akomyewo bamulidde what next kaakati tuli ku muntu ono yesu gwe yajjirira kubanga azaalibwa ku lwani tukyogere nnyo ffenna afa ku lwani azuukira ku lwani omuntu alina okukola ki omuntu alina okukola ki omunsobedde mulina bwe mugiragira alina omulya amiina kati oluvannyuma lw'omulya kati tuzze ku muntu ono gwe yajjirira twagala tugobe omuntu tumutegeere kubanga nange ndi mwabo be yajjirira njagala okumanya ebinkwatako kiki ekiddira nga mmaze omulya nteekwa okutoola omuki onatta omukka bali n'abagamba batoole kitegeeza kisaakutuyo okutoola oba obutakola butya kaakati naye ffe tutegeere kino nti waliwo obwetaavu necessity ey'okutoola omwoyo omuki omutukuvu eri abasajja n'abakazi abalidde ki kitegeeza nti bw'oli obuli yesu n'okomaawo
oba olina kyofiiriddwa. Wali olabye omwana eyasoma n'akoma mu senior 5 nga teyasoma lulimi lwe Luganda nga n'oluzungu teyalumalaayo. Oyo ensi emukaluubira n'akamala nga tasobola kusoma bbaluwa ya Luganda wa senior 5. Manyanga nga tasobola kusoma bbaluwa ya Luteeso. Nime kwesiba wano wokka. Naye ng'ate n'ey'oluzungu nayo tasobola. Mwali mbalabyeko abantu bwe batyo. N'abanga tasomera ddala akaana ne kasoma ne kamalira mu P3 nga kasoma Luganda lukoba luteesoboka nga kasobola olusoma ne kamusomeranga amawulire. Kaakati ne kino bw'oba wamulya weebale nnyo naye si enkomero ya byonna. Kaakati mu kumulya Yesu atulaga nti oteekwa okwongerako okutoola omwoyo omuki. Kubanga jjukira bano, jjukira bw'oba olaba omuzannyo gulina paatisi zaagwo oyunga nnyunge n'obitegeera. Naye bano abaalidde wabategedde abaludde bagende maawo wano weebali we babagambira nti mutoole. Kitegeeza babadde bazanya paati eri nti bw'omala okulya ojja wano n'okola otya. Kuba nabo baalimu kubanga badduka bategeeze bano ne baga nti abadde wano. Kati bonna collectively baagamba nti mukole mutya. Kitegeeza oluvannyuma lw'okumulya nina okutwala siteepu endala okulaba nga ntoola omwoyo omuki omutukuvu. Ekintu kutoola kitegeeza mu ngeri endala nti okitutte, okitwala ne kiba kikyo. Nteekwa okukkiriza okutwala omwoyo omutukuvu okubeera owange, okubeera mu nze. Are we together? So oteekwa okulwana ng'omukkiriza eyali ya Mukama waffe Yesu Kristo okulaba ng'omwoyo wa Katonda abeera mu bulamu bwo ennaku zo zonna ez'obulamu bwo. Otherwise okulyakwo omugaati ogw'obulamu ye Yesu Kristo tekujja kuba na maanyi, tekujja kuba na maanyi. Bameka abali nange kiringa ekivuddeyo oba kiviiriddeyo ddala? Kivuddeyo ddala. Kaakati ngenda gatta omwoyo omutukuvu ali omu mbamulage mu ngeri zombi ebbiri. Kati mbalage omwoyo omutukuvu omwetaaga ddi era newwa ddi newwa biri bibiri. Omwetaaga ddi newwa. Omwoyo omutukuvu ali omu naye omwetaaga ddi wa. Waliwo lwe mwetaaga mu nze, waliwo lwe mwetaaga ku nze. Ali atya naye ng'abeera mu nze era ng'abeera ne ku nze. Bino byombi by'abasajja n'abakazi abaakola batya? Abaalya. So tutunuulira nti oluvannyuma lw'okulya omugaati ogw'obulamu ye Yesu Kristo neetaaga omwoyo omutukuvu mu ngeri zombi. Amiina. Neetaaga omwoyo omutukuvu mu nze, neetaaga omwoyo omutukuvu ku nze. So okulya tetukoma bukomi kulya ne bwe mmala okumulya ate kati ngenda ku paati endala eyeetaaga omwoyo omutukuvu nemba nga mwetaaga mu nze, nemba nga mwetaaga ku nze. Obwo bwe bulamu obunyuma obw'omusajja n'omukazi eyalya omugaati, eyalya Kristo. Era bw'obulamu obugenda okuba obuki obuwanguzi. Onyumirwe ensi eno ogiveemu ogenda obeere ne Mukama waffe ennaku zonna ez'obulamu bwo ng'ebintu binyuma. Kati ebyo tuteekwa bitegeera. Enjiri mu nnaku zaffe ekutta akati. Era kati ssebe enjiri si yabbula bwe bagikutuma nnyangu. Naye enjiri ekyasinga kati okubeera ey'amaanyi ebuulirwa eri ku byanfuna. Omuntu akuweta ne bwe kiba kyasoma olunyiriro n'oga nti leero matirio gwagenda okuleeta
amutwalako kimu kyakusatu agenda okumaliriza 2 nga biri ku nfuna. Kaakati ffe katulemere wano nti bw'omala okulya Kristo omugaati ogwo ogw'obulamu weetaaga okutoola omwoyo. Mukama waffe yeebazibwe. Ate bw'omala okutoola omwoyo tugenda kulaba weetaaga ate okulindirirako ate okujjuzibwa omwoyo. Ekyo tumale okijjayo mbigatte byombi. Bikolwa by'Abatume essuula esooka. Ekitabo eky'ebikolwa by'Abatume nabagamba nti ekitabo kino eky'ebikolwa by'Abatume senga obadde onompa omukisa nnyinza ekituuma erinnya eddala n'ekitume ekitabo ky'ebikolwa by'omwoyo omutukuvu, kubanga ebiwandiikibwa wano bye by'Abatume bye baakola, naye babikola ddi ng'omwoyo omutukuvu amaze okujja ku bo. Kitegeeza nti mu ngeri emu oba endala omwoyo omutukuvu ye yabakozesa. So nze mu kwanguwa neŋŋamba nti ekitabo ky'ebikolwa by'omwoyo omutukuvu tulina abantu basatu mubamanyi. Tulina Kitaffe, tulina Omwana, tulina n'Omwoyo omuki. Bw'oba oyagala ekitabo ky'ebikolwa bya Katonda bya Kitaffe mu Bayibuli awo osobola okusoma endagaano enkadde yonna. Awo oba otunuulira ebikolwa bya Kitaffe, Katonda n'agamba Ezeekeri nti kola bw'oti, Katonda n'agamba musajjayo, awo wonna tulaba Katonda byakola atya. Kaakati bw'oyingira ekitabo ekiyitibwa Enjiri ennya, that is Matayo, Makko, Luka ne Yokaana, oba bw'obigatta ebyawamu obijjamu ekitabo kimu eky'ebikolwa bya Yesu. So bw'oba oyagala ekitabo ky'ebikolwa bya Yesu mu Bayibuli ogenda mu Njiri emmeka? Bw'oba oyagala ekitabo eky'ebikolwa bya Kitaffe ogenda mu ndagaano enkadde yonna. Kaakati bw'oba oyagala ekitabo ky'ebikolwa by'omwoyo omutukuvu ojja mu kitabo kino eky'ebikolwa by'Abatume plus amabaluwa gaabwe, olaba ebintu omwoyo omutukuvu bye yakozesa abantu abo. N'olwekyo oba olaba bikolwa byani by'omwoyo omutukuvu. Bino bibafuula abali siniya naye oyimira mbanda oyogera katubikule ekitabo ky'ebikolwa by'omwoyo omutukuvu. Oyogera otaddemu olugezigezi lutonotono wetakulatakula bwoti kati abandi baga nti nategeera byayogera. Nokiddamu ngambye ekitabo ky'ebikolwa by'omwoyo omutukuvu ani atuuseeyo? Olaba babuze noga nti mbadde nga ekitabo ky'ebikolwa by'Abatume nosooka onnyonnyolamu katono. Omanyi kambabuulira amazima ga Katonda omulamu, ensi abantu baagala okuwuliriza omuntu alina kyalina. Abantu tebaagala kuwuliriza na kazi oba kiri mu lukka ate neerayo oba Yoswa kati awo abantu nga baggalawo. Ate ensi yeyonoonesa abantu bajja n'essimu mu kyaki ne bataziggyako ngadde ku WhatsApp golowooza akebera bitabo by'ogambye naye kati ng'asoma birala nnyo wamuggyeko. Kaakati omulembe muzibu nnyo, omulembe gwagala okuwuliriza abantu abalina kye bakola batya. Era bw'oyimiranga okwogera togambanga abantu bannaye nno sirina bingi byakwogera nga tunoonya abalina ebingi. Amiina. Teweefa ebyanga. Bw'oyimira mangu nogera nti simanyi obudde tulina butono kubanga kirabika ngenda kukozesa 2 n'ekitundu zokka ne simanyi oba ebigambo binaggwayo naye tugenda gezaako okwanguya. Zivuga nti 2 n'ekitundu zonna agenda kubanga ayogera ki? Kati olina natandika okutya. Amiina. Kakati beera bw'oba tonnatandika bw'omala okulangaako n'osooka oyogerayo ebyamagezi ebikwata omuntu kwegaananga nti ono nno alina byagenda okwogera. Amiina. Naye oliawo wefettafetta bwefesifesi
omanyi ebintu era Mukama abimpeeredde mu kkubaawo nga nzija. Temumpulirangako nga nziika. Ani yali abaddeko nga nziika? Nziika nkuŋŋaanya matiriyo wange mungi kalondalonda. Sobola obasiba ne bannyaba abali wano tusanyusa obbalaba. Twebaza Katonda bayivu bannange ŋŋamba etwalina mmwe ku busozi nga tusoma anthropology kakati RDC eyagiregadde abalokole. Luusi naye takawuliranga Luusi akasomako naga nti balukuli kakati amawulire ge yazze nagagazingako n'agasaluddawa mu nkwawa ate gy'ogendera abantu abo baba nezigaalubindi naye agigirako bwati n'ajambuza n'akanula eriisa akwetegereza. Olwo otandise okukwata abantu ababadde nange nga nziika sikozesa akaloboozi katono nsaba Katonda lisumulule nga limalayo eri abali eri ababadde balereŋŋana. Kundoga emusajja eddoboozi kuli obaddeyo abacaca ku Uganda nga baziika abali wano omusanvu bebawulira ebyogero mweri ne mukuba oluboozi lwe mulaba abantu kugira bitiyo noge ne batandise okuziika mbuzi yamazima kati mba nanonye eki kubanga ku seedi y'abantu abazze okuziika togisaagirangako ebaamu abantu b'otogenda kuddayo okufuna mukisa kubuulira gakungekunge gali awo agayivu kati awo olina okugirayo matiriyo. Olunaku olumu tugenda okuziika banga nze naaziika omwana yasabiranga wano bamuyitanga Lidiya yali weeruzira eyo edda abantu nga tukyayagalanya nnyo abalokole nga tukyayagalinira ddala kati mu kwagalana abasumba bajjanga 17 bonna ne babawo okwogera negamba banna sigwe bagambye okubuulira buli yayogeranga kumpi ng'alinga abuulira naye omutima nga guŋŋanzi nange nina matiri banze gwe bagambye eggulu lyasazeewo nze kati olaba nze bagenda okuba 18 bali balinda name of kubuuzaako ne musumba gundi naye waaliko atubuuzeeko obudde ne butambula nange nempuliranga ebire bigira kati ngenda okukwatanga ebire bituukidde ddala nange saamanya gye najja buvumu nenga nti enkuba tejja kutonnya nga sinnaba kumala kwogera kuba tulina okwogera ekigambo kya Katonda wano nebanga eteekamu naye amaanyi kati abantu ne baagala nenga nti twazze olunaku luno lwa mwana ono okujjako nga wano waliwo abantu abalinga abaloze omwana ono oba abasanyusa obusanyusa okulaba nti afudde bapapapapa kati mwe mutambule mugende nakyogera ndi kumpi ne taata w'omuwala eyafudde naye olunaku lwe tuzze muwerekera tugenda omumusabira kati mwagala kusuulayo mulinga abaga nti muzeeyi mwasanyusa afiirwe oteekwa okuba Katonda ng'akuwa amagezi kakati buli yali apapa n'apowa kuba bw'onoopapa gwe banaga nti gwe wagize liriŋŋamba mu mutima nenga nti kati mbanywezezza naye kuba enjiri yange bulungi ate bw'obeeranga mu bantu Katonda ng'abakuwadde toyogera bya kisibu tuvuma bantu leeta ekintu abantu kye bavaawo nga baga nti musajja amusabiridde bulungi omanyi bo bwe bakyogera kumba obadde obabuulira Mukama waffe yeebazibwe okitegeera toyogera bitaliiyo toyogera bitalina makulu teweenyooma kale nga nze bwe mundaba kapere waabwe taasomye byani ebikutumye wazze kubuulira njiri ku mufu Katonda gwe gwe yataddewo gw'oliwo eddakiika eyo Mukama yeebazibwe. Tuzzeeyo eno ekitabo ky'ebikola by'omwoyo omutukuvu egyo twabadde Mukama yeebazibwe. Essuula esooka ngenda gisoma mangu nkugireko ennyiriri 8 zokka. Agamba nti ekitabo eky'olubereberye nakikola munnange Tefiro ekya byonna Yesu byasooka okukola n'okuyigiriza. Ani awandiika? Awandiika bamuyita Luka. Omusawo omusajja ono yalokoka naye mu kulokoka kwe yalina mukwano gwe nga balabika bannyo. Twogere olulimi lwa nnaku zino yalina baddeewe
kyaliwe mwana nga bannyo. Kati ono bw'alokoka n'ayagala kyaliwo ono naye ategeera ebintu bino. Olina omuntu gw'owulira mu bulamu bwo nga waali agadde ategeera okulokoka ng'okiwuli nga mukwano gwo n'ogamba nti ye ng'akyali eri naye ng'owulira waali agadde ggwe ategeera okukola ki. Kati ye Luka yalina mukwano gwe nga bamuyita Tefiro. Tefiro alabika yali musajja mugagga ate nga mukungu nga wakitiibwa nnyo. Kakati Pawulo ng'ayagala omusendasenda Luka, era mumpulirize, Luka yawandiika ebitabo ebyo. Enjiri ya Mukama waffe Yesu eyogerwako ng'eya Luka ne kino ekitabo ky'ebikolwa by'abatume. Naye byonna yali tabiwandiikira ggwe, byombi yali abiwandiikira Tefiro ng'ayagala omulaga Mukama waffe Yesu ono, era mu bigambo bye ng'amusendasenda akkirize obulokozi. Kati wano kyovudde owulira ekigambo kino nga kiga nti ekitabo eky'olubereberye nakikola munnangaani. Munsaasire mbatambuzeeko katono kasita byonna muyiga buyisi. Luka essuula esooka nyweze kyenjogedde, ennyiriri 3 ezisooka. Luka essuula esooka agamba nti bwe baali abangi abaatandika okuwandiika amakulu g'ebigambo ebyatuukirizibwa mu ffe nga bwe baabitubuulira abo basooka okuva ku lubereberye okuba abajulirwa era abaweereza b'ekigambo, awo bwe naliraanyiza ddala byonna okuva ku lubereberye, era nange nalabanga kirungi okukuwandiikira ggwe Tefiro omulungi ennyo nga bwe byaliraana, olyoke omanye amazima g'ebigambo bye wayigirizibwa. Omulaba Luka awandiikira eraani Tefiro. Kakati amugamba wano nti ekitabo eky'olubereberye nakikola. Tuzzeeyo eri mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume. Ekitabo eky'olubereberye nakikola kyekiri munnange Tefiro ekya byonna Yesu bye yasooka okukola n'okuyigiriza okutuusa ku lunaku luli bwe yamala okulagira ku bw'Omwoyo Omutukuvu abatume be yalonda n'atwalibwa mu ggulu. Ani alagidde? Ani ono? Luka na awandiikira Tefiro. Naye ani gwagambye alagidde? Temubaddeeyo. Katuddemu. Ekitabo eky'olubereberye nakikola munnange Tefiro ekya byonna Yesu bye yasooka okukola n'okuyigiriza okutuusa ku lunaku luli lwe yamala okulagira ku bw'Omwoyo Omutukuvu abatume be yalonda n'atwalibwa mu ggulu. Ani alagira? Abalagira ku bwani? Alagira baani? Bw'amala obbalagira ye n'akola atya? Kiringa ekitegeeza ki? Nti missioni eyamuleeta ekoze eki? N'ebyokukola bye bakoze atya? Kubanga bw'azaalibwa afa alinnya mu ggulu atwaleyo omusaayi akomawo azuukidde kati kitwalira awo bamulya kati abalaga nti mulina okutoola omwoyo then ne bino kati ye bw'amala akola atya? Alinga agamba nti mazeeye okukuma omuliro gwaka kati kanguleke nga gukola gutya? Ekyange kyonna nkikoze ntya? So katulabe wano bulungi nnyo tulyoke tugatte kye twalabye mu Yokaana. Agamba nti olunyiriri olwokuna olwokusatu bwe yamala okubonyaabonyezebwa era bwe yamala okubonyaabonyezebwa ne yeeraga mu bo nga mulamu mu bubonero bungi ng'alabikira ebbanga ery'ennaku 40 ng'ayogera eby'obwakabaka bwa Katonda. Awo bwe baakuŋŋaana nabo n'abalagira baleme okuva mu Yerusaalemi naye balindirire okusuubiza kwa kitaabwe kwe baawulira gy'ali, kubanga Yokaana yabatiza n'amazzi naye mmwe mulibatizibwa n'Omwoyo Omutukuvu mu nnaku si nnyingi. Awo bwe baakuŋŋaana ne bamubuuza nga baga nti Mukama waffe mu biro bino mw'onookomezawo obwakabaka eri Isirayiri? N'abaga nti si kwammwe okumanya entuuko newankubadde ebiro kitaffe bye yateeka mu buyinza bwe, naye mmwe muliweebwa amaanyi ddi Omwoyo Omutukuvu bw'alimala okujja ku mmwe, olwo nammwe munaabanga bajulirwa bange mu Yerusaalemi, mu Buyudaaya bwonna ne mu Samaliya n'okutuukira ddala ennamugongo ku nkomerero z'ensi. Katuddemu olwokuna nti awo bwe yakuŋŋaana nabo ani akuŋŋaana? Akuŋŋaana ne baani?
baluwa bonna munyambeko abamulya era genda mu maaso kati yogera ng'omumanyi abamulya era abaatoola omuki gundi ekyagenda mu maaso akyali n'abantu be batya be bamulidde be batodde omwoyo omutukuvu naye akyayogera nabo kati ate abagambyeyo ekirala tebava muki mu Yerusaalemi okutuusa ddi wuliriza nti awo yakuŋŋaana nabo n'abalagira baleme okuva mu Yerusaalemi naye balindire okusuubiza kwa kitaawe kwe baawulira gyali kwe kuluwa kubanga Yokaana yabatiza n'amazzi naye ate mmwe mulina okubatizibwa nga mubatizibwa n'omwoyo omuki mu nnaku si nnyingi abo yakuŋŋaana nabo ne bamubuuza nga bagamba nti mukama waffe mu biro bino gwe muno okomezawo bwakabaka baali obwongo bwabwe bumaamiddwa ekirowoozo ky'ebyobufuzi era baali basuubira Yesu okumaamulako gavumenti y'Abaruumi Yesu atwale gavumenti bo abawe obwa minisita mbabuulira amazima nti ennaku zonna abayigiriza ze batambula ne mukama waffe Yesu tebamutegeeranga omulokozi waabwe bamulowoozanga freedom fighter kyova olaba mu nkuŋŋaana ezimu yabakwatanga nga bayomba ani agenda okuba omukulu muffe nga balinga abeekwata ebifu waliwo ebifo bye baali batakaayanira nga biringa ebyaggwedda mbuuzanga kifo ki eri nga Yuda tanneetuga ekyobuwanika ekyo yali akimaamidde nibagaiga eryatulyawo naye waliwo ekifo ekyali kibaluma ani anaaba vice president kubanga of course president yali ategeereka nti ye Yesu ekyo kyababobya nnyo omutwe era kyaleeta nnyo akanyamberege mu bayigirizwa singa osoma bayibuli omujjukire eno mu Yokaana ssuula eya 21 endowooza kalamu yegudde nga bw'asituka okutambula n'agamba Peetero ngoberera mbogo nze ndowooza bino Peetero alabika ayimira n'amalala mayitirivu galinga kati bw'atambulako alabika ayagala babaleseeko akabanga ayagala okugamba bano ndowooza mutegedde nze kati obuzibu akyuka bw'ati nga Yokaana ono yagalamiranga mu kifuba kye atali omubatiza kubanga oli yali yafa ng'agoberera ono ekintu ne kimusala mu mutima n'abuuza ekibuuzo n'agamba nti mukama waffe noono ali baani eyo yali indirect way of reporting oba okitegedde yali gamba nti ono tewamuyise naye ono ajjayo ebyo naye yakiyita wala ebintu ebyo byali mubayigiriza kubanga jjukira baali tebannajjula mwoyo mutukuvu process yali tennabakola kutya kuggwayo amiina bakyali naye nga bali ne Yesu so tutambula ne Yesu abantu bangi batambula ne Yesu naye nga tebannaba bakyali bato bakyali mu bisusunku tebannaba kwalulwa bulungi Yesu n'amugamba bwe njagala oyo abeerewo okutuusa we ndijjira ofaayo ki gwe goberera nze Yesu ng'alinga amuga nti kati ekikutunuza emabega nga nze nakuyise kiki oyo muleke ekyo nakyo ne kimuluma nnyo bwaddayo n'aga nti maama yagambye mbu oyo tajja kufa osoma nga bwe wajja kwewuunyisa yuga Katonda waza n'abasajja baali kuki kati bali bonna ne bateeka Yokaana ye tajja kufa era ndowooza mu ssaawa z'obuugi musajja akafiiranga munnyo gwegonoonywa edda ndaba tojja kufa ne bwotonywa kati gwe munaffe tojja kufa katunywe obukuubagano naye ng'obukuubagano bwonna bwe baalina baabulina lwakulwanira byabufuzi kubanga bo baalaba Yesu ng'omununuzi agenda okununula Abayisirayiri mu mukono gw'abafuzi b'amatwale Abaruumi akwate gavumenti agabe ebiki kakati banoonya we beenyiga ani anaaba omuwandiisi ani anaaba vaisi kibundi kino kiyinza otulyawo ekyo ne bakipinganga
ekifo kya Yuda ne batakikayanira kuba balabika Yuda yali abasinga amagezi kuba yali omusajja wa mukikubo Stebon bagambye tetujja mwe bwotuna tiimu esinga baali bakunyanja bavubi wa Stebon. Matayo teyalabika nnyo teyali wa mtawaana nnyo naye yali muwooza abawooza nabo baba n'akiri yaabwe. Amiina. N'ebirala ebyo ndibanyumiza olulala. Bw'omanya ebyo Bayibuli ekunyumira nnyo. Lwaki nti bw'omanya ebyo omanya n'ensonga lwaki ono yayogera bw'ati lwaki ono yayogera bw'ati. Kubayigirizwa wano mu njiri ennya omanya opiniyoni nti ono yayogera bw'ati lwakino. Kiringa kati bw'omanya ebyobufuzi bya Uganda n'omanya nti waliwo people power waliwo DP waliwo UPC n'omanya nti eriyo DP si eya green naye nga ye ate watermelon eno kungulu green naye nga munda bakitiza ne people power. Kakati ate nebaayo era green naye nga munda yero nsujju. Bozanya n'endunia bonna kungulu green watermelon n'ensujju naye no yayera eno lwe mwebali era bemanyi era babyekubaawo nga boogera ng'oli nsujju nawe oli mu watermelon. Kyova olaba nti wano opposition ekyatwala emyaka mingi nnyo okutwala obukulembeze naddala ku mulembe gw'ono omwami wa IKM sibakuba nti anfaananya amannya naye akyabali wala nnyo mwakiri. Mukama waffe yeebazibwe. Kati n'abayigirizwa bakitawe baali era kyova olaba statements zino mu Bayibuli nkyalina bingi okubagamba naye temubiyinza kaakano. Nga gw'otugamba bw'ogamba weetuli naawe agamba wooli lwaki ogate yabalabanga endowooza yaabwe ne bwana bagamba biki endowooza banoonya akagaati bakagabana batya keeki y'eggwanga. Kati n'agamba naye bw'alijja omwoyo omutukuvu agenda bannyambira gwe wooli nannyini kintu lwaki ate otujuliza oli kati endowooza yammwe eri ku kirala ne bwe ndimala okuvaawo ne mumanya n'okumanya nti tebibadde byabufuzi. Kati oli agenda okujjayo mwoyo omutukuvu agenda bannyambira abantereereze mugenda kutereera. Era Yesu bw'avaawo ne batandika okutya Abayudaaya ne beggalira mu kisenge ekyawa omwoyo omutukuvu we yajja batereera amagezi. Tolaba nti ku lunaku lwa Pentekooti Peetero n'avaayo n'abuulira enjiri oba yali ya ssaawa mmeka ssuula nnamba ey'okubiri n'obuvumu buyitirivu olwo nga takyalowooza byabufuzi kati ateredde alowooza bya ggulu. Mwe abasajja oyo Yesu gwe mwatta gwe mwakomerera Katonda yamuzuukiza mu bafu nebyo nga talina kutya. Bayibuli ega nti agenda okumaliriza samoni ye embereberye gye yabuulira nga ajjudde omwoyo omuki abantu 10,000 ezo ne balokoma. Woddayo n'okanoonya mu kitabo ky'ebikola by'abatume ojja kukasoma muli mu Gandaalo muli mu Kovikiwat ojja kukasoma ojja kukanyumirwa nnyo. Ate nga alina obuvumu takyali oli Peetero. Abasajja abasongamu olunanaga nti oyo Yesu gwe mwakomerera takyatya na mundu takyatya na kkomera. Agenda okumaliza ne bali babuulidde Bayibuli ega nti emitima ne gibaluma ne bagolola emikono bokka. Nga ndi abasajja mu Luganda tunaakola tutya ne bagamba ye mwenenye mujja kuwebwa ekirabo gwe mwoyo omutukuvu nti n'ababulira n'ebirala bingi ng'abagamba mulokolebwe mu mirembe gino egyakola gitya. Is a changed man because yajjudde. Kakati of dollar batwetaaga okumanya oluvannyuma lw'okumulya what next. Kati abamulidde ne bakomaawo era bakomaawo babanga kitengejja ku mazzi. So process ekyagenda mu maaso si kusanyuka busanyusi nti yazuukedde. Bwe yazuukedde wamulidde. Kakati bwe wamaze omulya watodde omwoyo omutukuvu. Bwe wamaze okutola omwoyo omutukuvu walinze omala okujjuzibwa omwoyo omutukuvu kubanga biri ekyokutoola there and then bw'omala okutoola olina okukola ki okulinda. Mukama waffe yeebazibwe
onfuna bulungi oyongedde okunjagala bayibuli enyuma amiina kale katuddeyo amiina njagala omunnyonnyole enjawulo wakati w'okutoola n'okujjuzibwa kyeŋŋendako kati kyengenda okulwanagana nakyo ojja kunyumirwa oyinza n'okungulira enkoko mukama waffe yeebase mu Yokaana Yesu abagamba mukole mutya mutoole kaakati bwe tutoola omwoyo omutukuvu era tuba tutodde mwoyo bwe tujjula omwoyo omutukuvu era tuba tujjudde mwoyo naye mpuliriza nti bwe okutoola omwoyo omutukuvu kyanjawulo n'okujjula omwoyo omutukuvu kubanga bw'otunuulira bayibuli be yagamba nti mulindirire mu Yerusaalemi okutuusa lwe muliweebwa ekisuubizo kyaki taffe be bali bamu be bali abaali bakoze batya abaali batodde kitegeeza nti okutoola omwoyo kirala n'okujjula nakyo kiki kirala kati byombi mbogo mbikola ntya mbyetaaga bwe ntoola omwoyo omutukuvu abeera agenda kuba wange nzekka kawandiike mama nkutandiseeko era okutoola kyekisooka lwaki kati ntuuse ku kyansabiza eccupa enkalu kati njagala muntunuulire ku ccupa zange zino zombi eccupa zino zenkana obunene za kika kyekimu zenkana obuwanvu n'obunene eno ejjuddemu amazzi eno teriimu senga nziteeka wano zombi senga ebaddeyo akawewo ne bwe kaali badde katono tufunye akakisa kabi nti eno yituyinza kutunda yetuwa amagezi tusobola okukola engeri y'akawewo wano mu ngeri yaffe senga ebaddeyo okukunta kw'akawewo eccupa eno enkalu tejja kubeera kinakola mukama kinkolere essumu lyaffe liveeyo naawe mukama kwebale nnyo kaakati mpijja kuvaayo temuti sitaani alimba eno erimu amazzi eno teriimu njereere kati senga ebaddeyo akawewo amiina eno eteriimu mazzi enyeenyezebwa tetereera teguma entobo yaayo tekola etya tenywera kaakati bw'obanga waakalya omugaati ogw'obulamu weetaaga okutoola omwoyo abantu bano ababiri katubayite bantu eccupa zaffe zino ebbiri kati bombi bakristaayo timwerabiranga abakristaayo si be baprotestanti mwe mulowooza mbu nabo abaprotestanti mwe mubalowooza abakristaayo kiva mubawa abaana baffe ne babawasa kaakati bo bali baprotestanti omukristaayo ye muntu eyakkiriza kristo okubeera omulokozi we bw'oba okyagala kitandikira mu bikola by'abatume sula 11 olwa 25 n'olwa 26 ti ne batandikira eyo bayita abakristaayo kaakati bano bombi bakristaayo 11:25-26 bano bombi baki munsirimu n'amaanyi kaliko enjogedde kabanyiizizza enagamba mubaweeyo kama waffe yebazi wamma bano bombi baki kitegeeza bombi bakola batya bakkiriza kristo okubeera omuki naye tugenda kulaba enjawulo ekyaliwo nti newankubadde bonna bakkiriza kristo
tukituume liri erinnya newankubadde bonna baali omugaati ogw'obulamu naye ono asooloobye ku ono akyali mukalu munda. Amiina. Nti n'okutoola obutoozi takolanga ki? Tatoolanga. Kakati ndowooza omulaba nti bwasituukana ono ate ekitamuliiko. Kaakati Yesu mugezi, omuntu ono okumuwa entobo anywere amugamba toola omuki? Mu kutoola ofuna ettengetenge. Mukyala Kayondo Senyondo twifena bw'otoola omwoyo ofuna ki? Lwakubasa kikoze nga nti gendedde olubereberye nalibadde wano n'amazzi kati nenkuyiramu kakati ne bwe gaalikomye wano walirabye nga nayo tekyazina ng'efunye eki? Amaanyi okutuula. Kakati Mukama waffe mugezi nga tonnatuuka ku siteegi eno ey'okubatizibwa kwe kujjula omwoyo omutukuvu akugamba toola ofune entobo. Amiina. Kakati okutoola kuno kukuweesa omwoyo omutukuvu muggwe within you. Kati omwoyo ono omutukuvu muggwe n'atandika okudiiringa naawe n'ayogera naawe n'akola emirimu nga gino n'akuyigiriza n'akujjukiza n'akubuulira ebigenda okujja. Kyova olaba eryaga nti omwoyo omutukuvu bw'alijja alibajjukiza, alibabuulira byonna, alibayigiriza, anaatoolanga ku byange. Kaakati mu siteegi eno wadde tonnajjula kugenda ku leva eno naye bw'otoola omwoyo akuyamba. Ebibuuzo bingi nnyo omuyaga nze gwempisa ebibuuzo mulabe byaleetawo nga wakaloko kakati walekose n'ebirala ogenda okwesanga ng'ebimu olw'okuba watodde omwoyo omutukuvu ali mu ggwe nga yakuwa n'amagezi. Ne bagamba kyova olanga abantu bagamba nti oba abantu bwe balekoka baba afuna amagezi kuba babasomeserezaawa. Nedda bw'otoola ono omwoyo omutukuvu musomesa. Kati omwoyo omutukuvu ono gw'otoola Naalongo yakola kiri ekyobubeezi, yabeera omuki? Omubeezi wo. Akubeera bye weebuuza ebyo ebikuteganya ebikumazeemu ogenda okulira ng'akikuddamu. Bw'oba walukaluka abantu bakwesimbamu nnyo, ab'ekika kyo bakwesimbamu, mikwano gyo bakwesimbamu eyo, ne bakubuuza ebibuuzo bingi ng'oli wekka tewali na mulokole munno mulala, naye ogenda okwekanga ng'amagezi gajja ng'obaddamu ng'obasirisa. Mukama waffe yeebazibwe. Ani akola ebyo? Ono ajja kuwa entobo. Omuyaga guno ogubadde gujja ogw'ebibuuzo guleme okukola ki? Katugenda okulaba ng'onywedde n'okumawaka ng'osanyuse. Munaye nsanze abasajja ne bambuuza lwaki wafudde mu busiraamu. Banaye ze simanyira gye answers. Nembaddamu kino nembaddamu kiri nembaddamu okutuusa lwe bagambye abaana ono tukuveeko yalokose. Kaakati akola ebyo muggwe ye mwoyo ono omuki? Oli gwe wakola otya? So mu buli ngeri yonna bw'omala okulya weetaaga okutoola omwoyo omutukuvu akuyambe ggwe ebizibu ebyo byonna ebyebuuzibwa ebikukanga ebikutiisa ebirowoozo ebikujjira ebibi byonna ebyo byonna ebikweraliikiriza kuddemu. Kaakati omusajja wamukyayi weesiriwaza mbu simanyi okubanga alina omusajja bamutondera omukazi ogwo n'ebirala oga nedda omusajja namusanga n'omukazi we n'ebirala n'owulira Katonda n'akuwa obuvumu nabwe ojja kubeerawo ojja kukiyitamu. Ono yakuyamba okukola ki? Okutuula. Kati oyo ye mwoyo omutukuvu muggwe. Kawandiike tulabe male nkuwene bwino Yokaana essuula ya 14 olunyiri lwa 16 n'olwa 17. John chapter 14 verses 16 and 17. Kansomeyo oluvannyuma tugende kuwona omulala kuba twalabye abakristaayo babiri wano. Yokaana essula y'e14 olunyiri lwa 16 ne 17 nsoma. Agamba nti nange ndisaba Kitange naye alibawa omubeezi omulala abeerenga nammwe emirembe n'emirembe, omwoyo ow'amazima ensigo eteyinza kukkiriza kubanga temulaba
so temutegeera. Mwe mumutegeera kubanga abeera gye muli era anaabanga mummwe, abeera within you. Tuweeyo oluzungu, tuwe King James tugende. Twanguyize Brother Susan. King James egamba nti kati awuyinza omulemesa okusoma wabula oyogera ku Susan ate essanyu ne ligolokoka bubi nnyo, wamalira okusanyuka ataasome. and I will pray senga Nalongo yatusomedde atadda ku bya nsuubuzi. and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. 17. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive. Why? But it sees him not, Uh-huh. neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Kakati ono gwotoola yabeera in you, yabeera mu ggwe, anaabeeranga mu ggwe, anaabeeranga mu mmwe. Kakati bw'abeeramu nga kitundu ekikuyamba okukola ki? Okuguma, okuyimirira, okuyitawo wonna. Olina munno, olina comforter, olina omubeezi. Kakati n'akugamba Yesu nti topapeera, kubanga obukristaayo tebukomaawo, bulina ebintu ebirala. Lindirira mu Yerusaalemu okutuusa lw'onoomala okubatizibwa mu Mwoyo Omuki. Kati okubatizibwa mu Mwoyo Omutukuvu, Madamu Ssenyondo, kwe kuleeta okujjula omwoyo. Bw'obatizibwa wajjukira nti okubatizibwa kunnyika, bakunnyika wenna n'okola otya. Kati mu kubatizibwa ekyabadde ekitundu, tugende mpola mpola, mu kutoola ekyabadde empute kifuna ettengetenge. Mu kubatizibwa eryabadde ettengetenge likola litya? Kaakati bw'ojjuzibwa oba ogenze ku levu ndala eyatandikira eri gwe baasanga ng'olebedde oddayo emmaawo, bwe wali omugaati n'okomawo n'otoola omwoyo n'onywera, bw'ojjula otandika okujulira Kristo n'omubuulira abalala, n'otandika okuyingira mu nnimiro ya kitaawo ye Katonda yakola eggulu n'ensi, kubanga olw'okukkiriza omwana we wafuuka ki? Mwana. Nti bonna abamusembeza yabawa obuyinza okukola ki? Kati olw'okuze, olw'okujjuzibwa, kakati naawe ogenda mu fields okukola ki? Okunoga, kukungula. Tetukyakusubidde kunoga bimuli, kubanga okoze otya? Bwe ziba mwanyi tojja kuleeta mbisi, ojja kukongola ezikoze zitya? Ozireete mu ggwanika lyani? Lya kitaawo. So stage eno esembayo ejjagambidde, kubanga tugambye nti baagamba okulindirira, be bali era be yagamba nti mutoole. Bwe bamala okutoola ate abagamba bakole batya? Balinde tuusa lwe banaabatizibwa. Kati bwe bamala okubatizibwa, kiki ekiddako? Katukisome olunyiriri olwokuna, bikola by'abatume essula esooka. Agamba nti awo yakuŋŋaana nabo n'abalagira baleme okuva mu Yerusaalemu, naye balindire okusuubiza kwa kitaawe kwe baawulira gy'ali, kubanga Yokaana yababatiza n'amazzi, naye mmwe mulibatizibwa n'Omwoyo Omutukuvu mu nnaku si nnyingi. Bakiise kubatizibwa. Amiina. Kati olwo bwe balibatizibwa katulabe. Bongo n'obwongo bukyali eri ku byabufuzi. Baali batuufu oba nedda? Tebaali batuufu kuba baali tebannaba kubatizibwa. Obwongo nga bukyali kubiri. Awo ne bamugamba nti ebyo byotugamba tulinga abatabitegeera. Bo ne bamugamba bwe baakuŋŋaana ne bamubuuza nti Mukama waffe, mu biro bino mw'onookomezaawo obwakabaka eri Isirayiri? N'abaga nti si kwammwe okumanya entuuko newankubadde ebiro, kitaffe kwe yateeka mu buyinza bwe, naye mmwe muli weebw'amaanyi Omwoyo Omutukuvu bw'alimala okujja ku mmwe, nammwe munaabanga bajulirwa bange mu Yerusaalemu, mu Buyudaaya bwonna ne mu Samaliya n'okutuusa ku nkomerero y'ensi. Oluvannyuma lw'okubatizibwa oweebwa amaki? Amaanyi.
kati gana amaanyi go gakusindika mu buweereza. Otandika okuweereza nako kukula bukuzi kutandika mpola tugende mpola mu Yerusaalemi. Genda mu maaso, Bayibuli ekulaga kyawo. Mukama waffe yebaza. Kaakati ekyo y'oli munnaffe yatandika ng'addayo emmaawo, bw'alaba Yesu n'amulya n'atoola omwoyo, kaakati n'ajjuzibwa. Amiina. Wano yabadde mukalu n'atoola n'astabilizinga, kaakati wano n'ajjula, minisitule n'etandika, agitandikira wano waali. Era mmwe mwenna abayomba mu makanisa tebatuwaamu, naffe tewali yatuwaamu. Sijja kulimba, ndibanyumiza ebintu byange bwe byatandika. Nze byange byatandika nze ngende ew'omubuulizi mu Church of Uganda. Si yannoonya. Bwe ngende ew'omubuulizi mu Church of Uganda Eruzira ne mugambo bwange. Nze nno kye namugamba kyali kinene nnyo. Namugamba njagala kuba mwawuli. N'aseka. Namugamba oba lwakutaano. N'angamba nti enkyo ojja kujja ku kyaki. Kati oyinza okulowooza nti enkya ntandika obwawuli. Kati eyo yali Saturday. Nampa ekitundu ekyokusoma. Okumpa ekitundu ekyokusoma teyasanga buzibu, mbuuza lwaki. Yali yandaba dda nga nsoma amawulire. Nali nsula mu kye bayita akamwanyi, ngo abamanyi Uganda Waragi ne Breweries. Erudda we nali nsula, kati bwe yatambulanga yajjanga eyo. Amiina. Nsonga nga nsoma amawulire. Nali musomi mulungi nnyo amawulire. Nga waliwo abagagula nze n'ensoma, nga akamwanyi kakuŋŋaana n'ensoma. Kati ate nateekangamu science gw'otomanyi. Nakwatanga amawulire ne ngakola upside down. Gwe bye wali obikozeeko. Nobwate ekitabo kati nga wano n'ensoma busomi neŋŋamba nti ekitabo eky'olubereberye nakikola munnange Tefiro, ekyebyo byonna ebyasooka okukolebwa n'obukogebwa Mukama waffe Yesu ng'ovuunise n'osomera ku eyo sipiidi. Kati nanneewuunya nnyo. Kati bwe ndamugamba yasanyuka nnyo awafunye agenda okusoma ebitundu. Neŋŋamba baasi ne bampa ekitundu enkya ku Sande ne nsoma ekitundu. Kati bwe navaawo ne bampaamu okusabisa. Ebyokusabisa byayo byangu, wabaawo ekitabo. Tusabire abafuzi ne bwe baba babakuba kibooko. Ayi Mukama bawa omukisa bawangaaze. Bintu babiwandiika byangu. Ekyavaamu ne bampaamu okubuulira. Kakati nange tebannona bunonya eyo ne bannonda nti Mukama waffe yebazi. Tutegeeragana abooluganda. Kakati otandikira wookola otya? Wooli kati kankigambe. Tonasobola kugenda okuyimira oli ku matooke kubuulira baawo. Oyagala mu kkanisa tukuweemu. Obagambe biki? Omusajja ekkanisa yajeefuga tatuwaamu. Tatuweeramu ddala. Nze ani yampaamu? Nabeere wa Muzeeyi Sserwadda Victory kuba bwe ndokoka nagenda mu Victory Christian Center. Neerwanako nzekka. Sserwadda yabuuliranga, Sserwadda mwali mugendedde bw'ayogera. Namu engeri. Soma. Somera kaakati ako nga nakayiga. Ndi mulungi nnyo mu kubikkula Bayibuli ne bwe mba nzibidde nsobola okubikkula ekitabo ky'oyogedde. Kaakati yayogeranga nga natuuse erudda nga nyimiridde. Teri akupushinga. Bw'oteefaako. Kaakati nga nziramu. Atugambye Yokaana essuula eddoboozi nga ngaziye. Kati nayogeranga bano. Kaakati bwe nsoma ogusooka ogwokubiri ogwokusatu n'ogwokuna. Ogwokutaano nali sinnasoma. Naga nti kozi gwani. Nga nze nasaana Kizito Mbogo. Kati nze buli beŋŋamba amannya gange banyumirwa nnyo Mbogo. Kati enkeera nagenda okulanga Mbogo soma. Kati nenfuuka musomi wa Bayibuli mu Victory. Abantu bonna ne bamanya lwakusoma Bayibuli. Mukama waffe yebazi. Gwe tonyenyangako na ku katebe. Myaka 5 mu kyaki. Bwe tugaa nti mubuuzaganyeeko okuza abantu babiri n'ofuluma. Tonyenyangako na ku katebe.
nti nkuŋŋaanyeyo obutaano omuteeke wali musobole okwesanga ne munne omulala atwala akumanya akubuuzeeko oyagala bakuweemu. Mukama waffe yebazibwe. Otegeera kye ŋŋamba? Kaakati ono ne bamugamba bw'amala okujjula atandikira luddawa? Mu Yerusaalemi, yeeyongerako oluddawa? Yudaaya. Yagenze dda Samaliya. Wuye Samaliya kati ogenda okukakkana nga akuba ki? Nsi yonna. Mukama waffe yebazibwe. Era Yesu yabaleka ku siteegi eyo nga balindirira ekyo. Bwagenda ne wayita ennaku 7 n'akibawa ku lunaku lwaki? Lwa Pentecost. Yokaana n'atandikirawo wennyini we yafunira we yatandikira. Olwaleero enjiri ye erina ennamugongo. Mukama waffe yebazibwe. So njagala tutegeere bulungi nnyo nti Yesu yeebala okujja naye byamuleeta bingi. Gw'omulimu gwatuukirizibwa ogwaleeta Yesu mu nsi kubanga gwajja azaalibwa ku lulwo, afa ku lulwo, azuukira ku lulwo, otuule katebe bikomaawo. Kakati ne tulaba egijo, tuddemu egijo tumalirize sawa zirime. Njagala tuddemu emirimu gyo okuva wali. Tuddemu n'amaanyi mangi. Olina okumulya ogwo mulimu gwo. Teri agenda mukuliira. Ate ye tagenda kujja kifuba. Akola atya? Mwamulaba luli abasajja yali abalekawo ne bamuwaliriza. Kaakati n'akwasa. Bwe bakwasa olina okulya oba obutalya. Naye ne bakola batya? Number 2. Olina okutoola. Abasiza n'abagamba mutoole. Bw'assa n'ototoola, it's up to you. Ekyokusatu olina okulindirira obatizibwe. Bw'otolinda n'opakuka era gw'okola otya? So mu package eno yonna Yesu alina emirimu gye. Naawe olina emiki? Ekyaleeta Yesu emirimu gyo gituukirizibwe. Bwe weetunuulira emirimu gyo gituukirizibwa. Kuba tuyinza okukoma wali tukyali mu season eri eya Easter. Azuukidde, azuukidde. Eno ogiraba essaati muganda wange yagimpa ku mazuukira nawe kyekyamuleeta bakuwa essaati. Emirimu ngibalaze. Emirimu egigyo gikoze oluvannyuma lw'okuba nti Yesu yakola egigye. Bwe giba teginnaggwa within amazuukira ga Yesu tegakola gatya? Tegaggasa. Katandika okulaba nga emirimu egigyo ye ng'amaze egigye. Egigyo gikola otya? Ogikola. Njagala okubeebaza kubeera abawuliriza Mukama abakolera eddala bulungi ekitiibwa n'ettendo tubiwa Katonda. Bannaffe abali eyo mwenna tubeebazisa okubeera nga mutuwuliriza. Nammwe abatuddamu ne mugamba nti mwatulabye, mwatwagadde and what have you mutukoze bulungi nnyo. Era bw'obanga oli eyo nga mu bigambo bye njogedde mulimu ebikutabudde oba ebikunyumidde n'oyongera okwagala okubimanya, onyiga essimu yo kubanga erina amapeesa oba erina w'okwata n'oginyiga 772-327-4. Ngenze speedi nene kale kankiddemu mpola 772-327-4 oba 756-327-4. Eyokubiri ngizeemu 756-327-4. Abali wano n'abali eyo Mukama abeere wamu nammwe mukole omulimu gwammwe Yesu yamala ogugwe. Bw'onoddayo ne weetegereza ebintu bino ojja kulaba obunyuvu bwabyo, ojja kulaba nga binyuma, ojja kulaba nga bireeta obulamu mu magumba. Bikola obulamu obujja mu magumba guno gandi bannange senga bino nabimanya dda. Ekisa kya Mukama kibabeereko. Mukama abayimusiza omukono gwe, abakiza amaaso ge, mulabe obulungi bwa Mukama era mubukkirize ate mubutambulirenga mu nnaku zonna ez'obulamu bwammwe mubeere n'emirembe.